Timu ya Buddu eyongedde okuvuya mu mpaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno bwe kubiddwa Kyaddondo golo biri kwemu mu gumu ku mipiira egizannyiddwa olunaku olwaleero. Omupiira guno guzannyiddwa ku kisaawe Buwambo era abazannyi Ramadhan Muwanga ne Isma Kayondo be batebye golo za Kyaddondo ng'ate Alan Serunga yatebye golo ya Buddu. Omutendesi wa Kyaddondo agamba omupiira guno tegubadde mwangu eri ttiimu ye era yeebazizza abazannyi be olw'okulwana okufiirawo okugufunamu obubonero busatu. Yatukkiriza n'omupiira oguddako abajja betugenda okusamba bavuma tujja kuwangula era leero obubonero bwe tugaseko okuweza obubonero musanvu. Ate omupiira omulala oguzannyiddwa e Kabula Soke ku kisaawe kya PTC gubadde wakati wa Gomba Ngettunka ne Mawokota era gugenze okukomekkerezebwa nga bannyinimu abaggomba be baguwangudde golo ssatu kwemu. Nebaza Mukama olw'obuyinza atuwadde eno era tusuubiza abawagizi baffe tugendagenda maaso nga tuwangula naye Mukama abadde naffe. Omupiira omulala ogunyumidde abalabi gubadde wakati wa Bugerere ng'ekyazizza Bulemeezi era eddakiika ekyenda zigenze okuggwaayo nga Bulemeezi yeguwangudde golo bbiri kwemu. Gemu ya leero ebadde kikulu nnyo mu saidi yaffe mu kibinja kyaffe kusi yatugoba yatugobera waka naye yafuna mukisa naefe obone tumutima waka w'abantu. Omupiira gubadde munyuvu nnyo ekyenjawulo ekibaddewo ttiimu zombi ziraze omupiira ogw'amaanyi lwakubanga Bulemeezi ebadde n'omukisa ogw'enjawulo era ensonga lwaki ewangudde omupiira guno. Emipiira emirala nga bwe gizannyiddwa Buwekula ekubiddwa Kabula golo bbiri kwemu. Kyaggwe erumbye Busujju omwayo n'egikubirayo golo emu ku Bwerere. Ttiimu z'ebikezo oba 20 ze zibadde mu nsiiko lunaku olwaleero mu mpaka ez